بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. السورة ايتوا فاطر الله سبحانه وتعالى ngayagitandikanga agamba alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala yebazibwe amatendo gonna Allah subhanahu wa ta'ala ero yateekeddwa okubeera nga yebazibwa buli kitondo okusinziira ku byengero ebiyitirivu byatuwa faatiri samawati wal ardi oyo yatandikawo eggulu n'ensi nga talina walabira jaa'ili lmalaikati rusulan oyo yafuula mu bamalayika okubeera nti yateekamu ababaka abamuweereza n'abeera ng'akolagana nabo ng'abatuma eri bannabbi okuleeta obubaka babutuusa eri abantu uli ajnihatin mulimu zimalayika eziyina ebiwawaatiro masna ebibiri wa thulatha ebisatu wa rubaa ebina Allah subhanahu wa ta'ala agamba yazidu fil khalqi ma yasha'u ata yongera mu kutonda kw'ebiwawaatiro nga bw'aba ayagadde ku bamalayika baba ayagadde n'abawa ebiwawaatiro ebisinga ku nnamba gy'ayogedde inna allaha ala kulli shay'in qadir mazima Allah subhanahu wa ta'ala ku buli kintu kyonna muyinza era kiinako obusobozi kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatunnyonnyola nti waliyo bamalayika abalina ebiwawaatiro ebisinga ku nnamba eyo gy'ayogeddeko naddala gamba nga malayika Jibrilu alayhi salam ayina ebiwawaatiro 600 Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bwe yamulaga nabbi we sallallahu alaihi wasallam mu haditha agamba anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibrila alayhi salam laylatal isra'i yalaba Jibrilu nabbi sallallahu alaihi wasallam ekiroro yatambuzibwa okgenda mu ggulu walahu ng'ayina 600 jinahin ebiwawaatiro 600 baina kulli jinahainin nga wakati wa buli biwawaatiro biri kama baina almashriq walmaghrib waliwo ebbanga eriringa wakati wa buvanjuba ne bugwanjuba ekifaananyi ekyo tosobola kukiyingiza mu bwongo bwo n'obeera ng'okifunye wabula olina okukkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala inna allaha ala kulli shay'in qadir nti mazima ddala Allah ku buli kintu kyonna musobozi ate akiinako obuyinza. ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ma yaftahi llahu linnasi min rahmah Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kyabagguliddewo abantu nga kyakusaasira kwe Allah n'akuggulirawo okusaasira kwe n'akuteeka awali okusaasira kwe oba akuwadde buyinza oba akuwadde bugagga oba akuwadde magezi ng'ekisa kye n'okusaasira kwe Allah akukusumululiddewo gwe n'akuta fala mumsika laha teri asobola kukwata kintu ekyo n'akigaana kubeera nti kikutuukako oba tali yayinza kubeera nti akyekiikamu ne kigaanye kutuuka eri abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala baba asazeewo okukiwa wama yumsik ate ekyo kyaba asazeewo okuvumbagatira n'akikwata kireke kukutuukako fala mursila lahu min ba'dihi teri asobola kubeera ng'akikutuusaako oba teri asobola kukimujjaka oluvannyuma lw'okubeera nti akikutta akiboye tewali asobola kukimujjaka abeera olw'empaka ng'akikuleetera ekyokulabirako Allah bw'aba asazeewo okuwa bulamu tewaliwo asobola kubwekiikamu singa abeera nga ye asazeewo abeere ng'akuwadde ekyo ate singa aba asazeewo kubukujjako oluvannyuma lw'okubeera nti asazeewo tewali asobola kubeera nti abukuddiza Allah subhanahu wa ta'ala min ba'dihi oluvannyuma lw'okusalawo kwe nti ekyo tekijja kuba kikyo Allah subhanahu wa ta'ala akutegeeza nti teri ayinza kikutuusaako so nga ate ekyo kyasazeewo nti kikyo fala mumsika laha teri asobola kukyekiikamu ne kigaana okutuuka wa huwa al-azizu Allah ye w'amaanyi awagaanya oyo yenna ayagala okwekiika mu kkubo lye kikye ne kiyitawo al-hakimu ate takola nsobi ku oyo gw'aba akiwadde y'aba akisaanira yadde nga gwe ndaba yeeraba si kyekyo bwe kyali badde. ya ayyuha nnaasu udkuru ni'mata
نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. يا أيها الناس أرانجم أبانتو اذكروا مجكري نعمة الله عليكم يتشنجر الله تيابساكو Allah subhanahu wa ta'ala abantu yabawe nkizo neno kusinga ebitonde ebirala abuuza hal min khaliqin eriyo mutonzi omulala mmwe gwe mumanyi ghayrullahi atali Allah subhanahu wa ta'ala yarzukukum asobola okubagabirira minas samai amazzi okuva mu bbangaawo gasobola okubeera nga gameza ebimera byammwe musobola okugaggawala kulya okunywa wal ardi eriyo asobola okumeza ebimera byammwe ebiva mu ttaka musobola okubeera nga mweyagala nabyo oba n'ebyobugagga ebirala byonna ebiri mu ttaka eriyo asobola okubagabirira ebiva mu bbanga n'ebiva mu ttaka atali Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha terinna ataanye kusinzibwa oluvannyuma lw'okutegeera ebyo illa huwa okujjako ye yekko y'alina amaanyi agatuwa enkuba so ng'ate y'alina amaanyi agameza ebyenkuba ng'ate y'alina amaanyi agasobola okubeera ng'ameza ebyenkuba byebeetonyeeko awamu n'okubeera nti teriyo asobola kukola kintu kyonna mu ebyo atali Allah oluvannyuma lw'okitegeera akutegeeza nti la ilaha teri asaanye kusinzibwa illa huwa okujjako ye naye yeewuunya ng'agamba fa anna tu'fakun ngeri kyate gye mutagalatagala nga munoonya ebyokusinza atali oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe mumaze okubeera nga mutongoza gwe mumaze okubeera nga mumatira nti yekka y'alina obusobozi okumeza bye muba musimbye oluvannyuma lw'okubawa enkuba nga tewali mulala yenna ayinza kubatonyesereza nkuba. wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur. wa in yukadhibuka bwe banaasalawo okulimbisa gwe nabbi Muhammadi ng'ate omaze okubabuulira ekituufu nti asaanye okusinzibwa ye Allah yekka fakad kudhibat rusulun min qablika jjukira nti baalimbisibwa dda abatuma abajja nga ggwe tonnaba kujja wa ila Allahi turja'ul umur wa ila Allahi turja'ul umur muyina okukitegeera nti eri Allah ensonga zonna ezibakwatako gye zijja okuggweera anaaba omukkiriza ajja kubanga yeesiimye anaagaana okukkiriza ajja kubeera ng'aluguddemu. ya ayyuha nnaasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayaatu ad-dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharuur. ya ayyuha nnaasu abange mmwe abantu inna wa'da Allahi haqqun mazima endagaano ya Allah ya mazima bw'abategeeza nti nja kubazuukiza era ensonga zammwe za kuwunzikira mu ofiisi ewange ku lunaku lw'enkomerero ekyo temubaamu wasiwasi wadde okukibuusabuusa mumanye nti gaayogera mazima. fala tagurrannakum alhayaatu dduniya obulamu bw'ensi tebubasiriwaza ne mwerabira nti mujja kufa ate oluvannyuma lw'okufa mujja kuzuukira oluvannyuma lw'okuzuukira tutunule mu nkola y'emirimu gyammwe sitaani tegezaako okubeera nti ebasiriwaza nebeera ng'ebalagajjazizza n'obulamu bw'ensi nga bwokka bwe mulowoozaako wala yagurrannakum billahi algharuur era tagezangako okubasiriwaza n'abajja katonda oyo sitaani asiriwaza abantu bulijjo ng'abawugula ng'abalaga ekikyamu. inna ash-shaytaana lakum aduwwun fattakhidhuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunuu min ashaabi as-sa'iir. inna shaytaana mazima sitaani oyo gwe mulaba lakum gye mulimu abaliwo olwaleero aduwwun mulabe fattakhidhuuhu aduwwan era mumufuula omulabo owannamaddala mubeere nga by'ayagala okukola temumuwuliriza muwulirize byaffe kubanga ayagala okubaseereza mutuuke eri Allah ng'alina ejje eddene ly'anaayingira nalyo omuliro. innama yad'u hizbahu mazima buli kaseera abeera akola da'wa ng'akoowoola abantu b'ekinywi kye liyakunu min ashaabi as-sa'ir basobole okuba abangi abanaayingira omuliro sa'ir. alladhina kafaru lahum 'adhabun shadid walladhina amanu wa 'amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. alladhina kafaru abantu abo abatakkiriza abanaafa nga tebakkiriza ne bava mu bulamu bw'ensi nga bagondedde sitaani Allah bamusudde muguluka
lahum adhabun shadidun bagenda okufuna ekibonerezo ekiyitirivu sinziggu mu maaso ga Allah nga batuuseeyo. walladhina amanu naye abanaava ku nsinga bakkiriza bamatidde amateeka ga Allah wa amilu salihati ku bukkiriza bwabwe ne bagoberezaako okukola emirimu emirungi Allah gy'ayagala lahum maghfiratun balifuna okusonyiyibwa ku obwo obuli babuyitidde wa ajrun kabirun ate agenda kubawa empeera ennene nga yejjana. afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. afaman abange omuntu zuyina lahu su'u amalihi awundiddwa emirimu gye emibi ye n'alabanga gy'asaanye okukola mu bulamu bw'ensi buno fara'ahu hasanan ye n'alabanga ebyo bye birungi okukola so nga ate abantu bonna abalabufu n'abategeera n'abantu balamu balabanga byakola si bye bisaanidde naye nga ye saani emulaze n'ebimuwundira nti byasaanidde okukola bye birungi omuntu ow'ekika ekyo asaanye okubeera nga yeesiimisa fa inna Allaha yudillu man yasha mu kikakase nti mazima Allah abuuza gw'aba yagadde yadde mmwe mulabanga yeeyagala wa yahdi man yasha ate n'aluŋŋamya gw'aba yagadde yadde nga mumulaba embeera gy'alimu si gye yalibaddemu naye ng'eri Allah ali ku buluŋŋamu obwannamaddala fala tadhhabu nafsuka alayhim hasaratin tukutegeeza nti nabbi Muhammad omwoyo gwo guleke kugenderera nnyo ku bantu abo nga gusaalirwa kiwanvu inna Allaha alimun bima yasna'un Allah amanyi nnyo bye bakola nti ddala mu butuufu babikola lwa mputtu naye ng'ate ekituufu bakitegeera kale tosaanye kubeera nti osaalirwa nnyo ekiyitiridde kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yasalawo babeere nga bajja kubeera abagoberezi ba sitaani enkya bayingire nayo omuliro sa'ir. wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. والله الله الذي يويو أرسل الرياح سندك تكونت وبيمبياغا أتسندك ريمبياغا فتثير سحابا نزبيرانغا زيسا سانيه بيري مبانغا نزبيروكا نزبيغاتا فسقناه إلى بلد ميت ogenda okulaba nga bitandise okwegatta bikoze enkuba ne tugitwala tugisukuma eri ensi ebadde efudde ng'ebintu byonna bikaze omusana fa ahyayina bihi al-arda ne tubeera ng'amazzi ago tuwadde nago obulamu ensi ebadde efudde baada mautiho oluvannyuma lw'okubeera nti ettaka lyonna libadde lifudde n'ebiriko kadhalika nushuru ekifaananyi kyekimu n'okuzuukira mu kikube musobole okufuna okuzuukira nti oyo asizza enkuba neewe obulamu ebibadde bifudde y'oyo ajja okusobola okutuzzaawo oluvannyuma lw'okufa. man kaana yuriidu al-'izzata falillahi al-'izzatu jamii'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-saalihu yarfa'uhu والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. من كان يريد العزة omuntu yenna mu mutegeeza ayagala ekitiibwa takirumba mbalubaale yadde sitaani oba amasanamu falillahi al-izzatu jami'an Allah yayina ebikwatagana n'ekitiibwa byonna bw'oba okyagala gw'olina okusaba era bw'oba okiyina gw'olina okukakasa nti yakikutuusaako ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu ewa Allah yerinnyisibwa ebigambo ebirungi azikaari ze mwogera Qur'ani gye musoma ebigambo ebirungi byonna bye mubeera mwogedde wano mu nsi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim ebyo bimu ku bigambo ebirungi subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim ebigambo ebirungi Allah agambye nti olubyogera eno babirinnyisa waliwo bamalayika ababimutuusaako nti gundi ayogedde bw'ati ne bw'ati singa ebigambo biba birungi
والعمل الصالح يرفعه songa n'emirimu gye mukoze nga mirungi ng'okusaala ne hijja ne zaka nagyo bagimusitulira ne bagimutwalira ku mmeeza ne balipootinga nti gundi akoze omulimu gundi nga mulungi emirimu emirungi n'ebigambo ebirungi byonna babimutuusaako era ne balipootinga nti abikoze ye gundi walladhina yamkuruna sayyi'ati naye abantu abo abasala enkwezi okukola ekibi obusiraamu nga babuli kaseera kiro misana babusalira enkwezi bumalawo lahum adhabun shadidun bajja kufuna ekibonerezo nga kiyitirivu kikambwe ennyo wamakaru ulaika enkwezi abantu abo ze basala oba enkwezo abantu abatali bakkiriza ze basalira obusiraamu kubeera nti babusaanyaawo olukwe lwabwe abantu abo huwa yaburu lujja gwa butaka terujja kubeera nga lumalako kubanga eddiini ya Allah yajjagawanye tekyadda mabega omuntu yenna agezaako ojja ekiikamu yo yeyina okuyitawo kubanga Allah tawangulwa ate buli kintu kyonna akikola nga kyekyo mu kiseera kyakyo ekituufu ku muntu omutuufu. Allah subhanahu wa ta'ala yalonda nabbi Muhammad nga ye mutuufu n'amuwa Qur'ani nga kyekitabo ekituufu ate n'akakasa nti kirina okubeerawo okwagala n'obutayagala. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wallahu Allah subhanahu wa ta'ala khalaqakum yoye yabatonda gwe tubagamba okusinzeera receiving emirimu gyammwe n'ebigambo byammwe ebirungi yoye yabatonda min turabin ng'abajja mu ttaka ye jjajjaffe Adamu ffenna mutwava thumma oluvannyuma entonda eyo n'agikyusa n'atutonda min nutfatin ng'atujja mu mazzi mwenna nga bwe mukitegeera thumma oluvannyuma ja'alakum azwajan n'alyoka atuteekamu emitindera mulimu abasajja n'abakazi wama tahmilu min untha tewaliyo kisitulwa kikazi nga kiri mu nnabaana wala tad'u tewaliwo kizaalibwa kikazi illa bi'ilmihi okujjako nga kiriko okumanya kwe jirwe kinaafa kinaaba kirongoofu kigenda kumala myaka emeka nga hadisi bwe zitutottola nti buli kyonna ekisitulwa omukazi mu nnabaana era buli kyonna nnabaana kyefulumya omukazi n'akizaala kyonna kiba bi'ilmihi kiriko okumanya kwa Allah okwenkomeredde ng'amanyi naddirwe kinaafa n'oluvannyuma lw'okufeera kinaalagawa Allah subhanahu wa ta'ala era ng'akimanyi kinaaba kigagga kinaaba kyavu riziki eneeba etya byonna Allah subhanahu wa ta'ala buli ekiri ku nsi kuno aba akimanyi era nga yakitegekera butya bwe kigenda okuwangaala. Wama yu'ammaru teri yaafuna buwangaazi ne bubeera nga bungi min mu'ammarin mwabo be mulaba be twawangaaza emyaka emingi nammwe ne mugyewuunya wala yunqasu min umrihi teri yaweebwa buwangaazi bumpi butenkana bw'oli afunye obungi illa okujjako fi kitaabin nga buli kimu kiri mu fayiro yaffe ennene kyaggwa dda obuwangaazi bw'oyo bwe mwewuunya obungi ng'ayina emyaka 10 n'omusobyo ebyo byonna biri mu kitabo kyaffe byaggwa dda si magezi ke nga bwe baaligambye nti obukadde magezi naye Allah subhanahu wa ta'ala akutegeeza nti ago si magezi ga muntu wabula kumanya kwe ate teri yaweebwa buwangaazi bumpi obutenkana bw'oli asoose kufuna buwanvu illa fi kitaabin okujjako byonna biri mu programu Allah subhanahu wa ta'ala yabiteeka mu fayiro ennene byonna byaggwa dda inna dhalika ala Allahi yasir ekyo mmwe mukiraba ng'ekinene naye ku Allah kumenya mu jjenje ekkalu kuyisa mazzi mu kisero kintu kyangu nnyo gy'ali so si kizibu nga ffe bwe twali kirowoozezza. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وما يستوي البحران النيانج bbiri teziyinza kubeera nti ziri kyekimu hatha adhibun furatun geineyina amazzi amalungi aganywebwa agataliimu munnyo
sa'ighun sharabuhu ng'ebyokunywa byayo oba amazzi gayo aganywebwa mu butuufu oganywa nga tolinaamu kwesisiwala oba nga tolinaamu kubeera nti owulira gatungununamu omunnyu ng'amazzi gaamu bw'oba oganywedde owulira nga gakukka bulungi emimiro gyago gikka bulungi mu lubuto nga tolina kwesika amazzi ago amalungi okunywa tosobola kubeera nti ogenkanyankanya singa gabadde ga nnyanja wa haadha milhun ujajun nagano ag'ennyanja erimu omunnyu kaalaala ogukaawa nga amazzi gaayo tosobola kuganywa ne gayita mu mumiro ne gagenda mu lubuto tekisoboka kubeera nti ennyanja ezo ziri kimu wa min kullin yadde nga mu buli emu ku ezo taakuluuna lahman mujjamu ennyama ey'okulya wariyan ensu ey'ebyennyanja watastakhirijuuna hilyatan ne mujjamu ebyokwewunda nga amayinja ag'ebbeeyi ge bakolamu ebyokwenaanika talbasuunaha bye mugenda okwambala amayinja ag'ebbeeyi bagakolamu ebikomo ebyenjawulo ebyambalibwa abantu Allah subhanahu wa ta'ala agamba yadde nga amazzi sigali kimu ku munywi ganaaganywa nga teyeesise so ng'ate gano teganyweka tasobola kugayisa mu dduuka oli gagende mu lubuto yadde nga ennyanja ez'ebika ebibiri tegiri kimu naye nga zombi tusobola okuzijjamu ebyo amayinja ag'ebbeeyi ge tusobola okukolamu ebyokwewunda bye tugenda okwewunda nabyo tubyambale watara alfulka oluusi osobola okulaba amaato fiihi nga gali ku nnyanja mawakhiran nga gagenda gayiwa amazzi ebbali nga gayitawo gasala amazzi litabtagu min fadlihi ng'ekibasaza amazzi ago mwagala okutuuka ku byengera bya Allah ebiri eyo mu mazzi walaallakum tashkurun ng'era tusuubira nti singa munaamala okufuna ebigendererwa byammwe ku nnyanja okwo kwe mutambulidde mu maato gammwe agagenda gayuza amayengo g'amazzi nga munoonya ebyokufuna walaallakum tashkurun nga tulowooza nti bunaakeera enkya ne mwebaza Allah subhanahu wa ta'ala asuubira nti ebyengera by'abaatuwadde kabibe nga biva mu mazzi kabibeere nga biri ku nnyanja oba tuganywedde bunywi nga mazzi aganyweka oba amazzi agatanyweka naye nga tusobola okugafunamu ebyobugagga amayinja ag'ebbeeyi mwe tukola ebyokwenaanika byaffe ebyambalo ebyenjawulo ng'atusuubira nti byonna ebyo singa tuba tubituuseeko atusuubira okubeera nti tujja kumwebaza naye abantu bavuba ttani n'ettani z'ebyennyanja ne wabula waagamba nti alhamdulillahi rabbil alamin gy'oli nti yabirunda oba yabifuuyira oba gy'oli nti yabigema bireka okufa endwadde yuliju llayla fi nnahaari wa yuliju nnahaara fi llayli wasakhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير يولج الليل في النهار الله سبحانه وتعالى yingiza ekiro mu musana noweesanga ng'ekiro oluusi kiwanvuko okusinga omusana wayuliju nnahara fi llayli ayingiza omusana mu kiro ne weesanga ng'omusana oluusi muwanvu okusinga ekiro wasakhara shamsa walqamara ye yatugondeza enjuba n'omwezi bisobole okutuyamba kullun byonna ebyo bye tugambye yajiri li ajalin musamma bitambulira mu biseera ebigere ekiro kijjira mu kiseera kyakyo enjuba eyakira mu kiseera kyayo n'omwezi bwe gutyo buli kimu kiina obudde bwakyo obugere dhalikumullahu rabbukum eyabagondeza enkola eyo ye Allah omulezi wammwe asaanye okusinzibwa awatali kumugattako kintu kirala lahul mulku yalina obufuzi bw'ebintu ebyo byonna eyo mu bwengula yamanyi bwabitetenkanya bisobole okuyamba gwe omuntu osobole okumutegeera omusinze walladhina tad'uuna min dunihi naye bemusinza birubaale byammwe ebitali Allah la yamlikuuna mu puroguramu eyo tebiyinaayo min qitmir kantu kanyiikulya akenkana akabubi akabikka omulamwa gw'ensigo y'entende oba kiyite nti tewaliyo ke balina akantu n'akamu yadde mu buyinza bwonna bwa Allah ku bintu byayogedde tebayinaayo kantu konna kasobola kwenkana mpeke y'akalo إذا تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا
لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. إن تدعوهم نبي مبيرانغا مباسينزيزا ne tubaleka nti kale mubasinze tubalekereyo mu ndowooza yammwe ey'obutalowooza ne tubagamba nti in tad'uuhum ne bwe mubeeranga musazeewo okubaako kye mubasaba abo baalubaale bammwe bakatonda bammwe amasanamu gammwe la yasma'u du'aakum tegasobola kuwulira ne gaanukula kusaba kwammwe nga Allah takkiriza walaw sami'u era singa gaba gawulidde amasanamu ago bye mugasaba yadde nga gabadde tukkiriza nti gabadde gawulidde nga mugasaba mastajabu lakum tegasobola kubaanukula nga Allah takkiriza wa yawma alqiyamati naye ate ekyewunyisa ku lunaku lw'enkomerero yakfuruuna bishirikikum gajja kubeesammulira gabeegaane okwo okugattako kwe mwagagattanga katonda nti gakolagana naye gagenda kubeegaanira mu maaso ga Allah muswale nga gabagamba nti mu butuufu abantu mwali bakyamu okutugatta ku Allah ffe baani n'obunafu bwaffe abasobola okukolagana ne Allah ekyo mwakola kikyamu era mugenda kuswala ebigambo bibabulire ku mimwa wala yunabbi'uka teri asobola kubuulira bigambo n'obitwala nti bikulu mithlu khabir okufaanagana n'omukugu kakensa singa yaba akubuulidde Allah yasinga okumanya ebintu byaffe era nga mukenkufu ku byo yakutegeeza nti bwe mulituuka mu maaso muliraba ensonyi nga bye mwasinza bitandise okubanenya nti mu butuufu mwakola bukyamu okubigatta ku Allah byo binafu nnyo si bye byali ebituufu by'okusinza. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. يا أيها الناس أبانجم أبانتو أنتم الفقراء مبافدك بسابين وبيتاف إلى الله والله والله يا الله سبحانه وتعالى بمربا وبقوا مولدا هو الغني يمغغا أتيغيا taina kyabeeguyako mmwe mumweguya alhamidu ate yeebazibwa ebintu bingi era atenderezebwa ebintu bingi yadde mu abantu nga munaaba muganye ekyo si nsonga. in yasha singa aba ayagadde yudhihibikum asobola okubajjawo n'abasaanyaawo wayati bikhalqin jadid n'abeera ng'asobola okuleetawo ebitonde ebipya ebitalimu ebinaamuwulira. وما ذلك على الله بعزيز. وما ذلك على الله بعزيز ate ekyo kye twogedde ku Allah si kyekiyinza okumulemesa akisobolera ddala kubanga bangi be tulabye bajjeewo n'ateekawo abalala ate ne babeera nga bamuwulira ne batafaanana bano abavuddewo. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. wala taziru teriyo mwetisi wala taziru teri agenda kwetikka waziratun nga mwetisi wizra ukhra kachichi wa muntu mulala teriyo mwetisi agenda kwetikka bibi bya muntu munne wa in tad'u muthqalatun ila himliha niwankubadde omuntu alirajanira muntu munne ng'eggugu yeri muzitoweredde ajja musitulireko la yuhmal minhu shay'un tagenda kusitulirwako kantu konna wabula agenda kwetikka musalaba gwe na mugugu gwa bibiibye ne bw'aliyita omuntu oba mwana wo wa luganda lwamukwatireko ku buzito bw'eggugu lye Allah agamba nti kigenda kusoboka musitulirako kantu konna walau kana dha kurba newankubadde nga gwali bayise nga amuwanjagira okumwetikkirako wa luganda ow'okulusegere tekirisoboka. innama mazima ddala tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi genda maaso ng'otiisa abantu abo abatya omulezi waabwe Allah awamu n'okubeera nti tebamulabako naye nga bamutya okusinziira ku nsomesa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gy'abasomesezza wa aqaamu salata ne bayimirizaawo n'esswala oluvannyuma lw'okubategeeza nti Allah gy'ayagala waman tazakka omuntu anaatukuza omwoyo gwe fa innama yatazakka linafsihi mazima obutukuvu bw'omwoyo gw'obwo obumuwanjagisa bujjaggasa mwoyo gwe
oyo kaweefube gw'ataddewo okubeera nti alaba omwoyo gwe ng'ayagala agutukuze gutuuke eri Allah ng'agusiimye. Allah agamba nti kaweefube oyo w'okutukuza omwoyo gw'ajja ggasa omwoyo gwo wa ila Allahi al-masir, era kakasa nti eri Allah ye wali obuddo bwa buli kintu kyonna, naffe ffenna gye tujja okudda ng'essaawa etuuse. wama yastawi al-a'ma wal-basir, tekisoboka kubeera nti alaba asobola okubeera nti omwenkanyankanya ne muzibe kyekimu. Omuntu ono alabye Muhammad sallallahu alaihi wasallam byasomesezza n'abiteeka mu nkola, tojja kumutwala kyekimu n'oyo azibye amaaso atasobodde kulaba, tebajja kubeera mu makungula nga bali kyekimu. wala dhulumaatu, tosobola kutugamba nti ebizikiza bisobola okuba kyekimu. wala nur, tekisoboka kubeera nti ebizikiza obitwala kyekimu n'ekitangaala. tetusobola kubeera nti tukikkiriza nti ekizikiza kifaanana n'ekitangaala, nti oba obutakkiriza busobola okufaanagana obukkiriza. wala dhilli wala alharur, tosobola kubeera nti okikkiriza nti ebisiikirize bisobola okufaanana nabbambula w'omusana. omuntu atudde mu musana tasobola kubeera kyekimu n'oyo atudde mu bisiikirize. n'oyo omuntu alibeera atudde mu bisiikirize by'emiti gy'ejjana tosobola kumutwala nti kyekimu alifaanagana n'oli alibeera mu kkoomi ly'omukka gwa jahannama, oba alibeera mu jahannama wakati ng'ali mu bbugumu lya jahannama, tebasobola kubeera kyekimu. ali mu kisiikirize tasobola kuba kyekimu n'oyo ali mu kasana, so nga ate ali wali obuluŋŋamu tasobola kubeera nti ali wamu n'oyo awali obubuze, ng'obuluŋŋamu kyekitangala obubuze kyekizikiza, so nga ate ne muzibe tasobola kubeera nga yenkanankana oyo atunula era alaba. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات, ate tekisobola kubeera nti kyenkanankana abalamu n'abafu, tebasobola kubeera kyekimu. omuntu omulamu y'oyo akkiriza alimu empekeemera, ate oyo omuntu afudde y'oyo gw'obuulirira naye nga mu butuufu ofuuyira ndiga mulere. inna allaha, mazima Allah, yusmi'u, awuliza man yasha, oyo gw'aba yagadde n'awulira n'amuggula amatu n'ategeera n'abeera nga musiraamu mulungi. wama anta bimusmi'in man fil qubur, naye ggwe Muhammad sallallahu alaihi wasallama naawe omusiraamu akola da'wa tojja kusobola kubeera ng'owuliza oyo Katonda Allah subhanahu wa ta'ala gwe yasalawo nti ajja kuyingira kabbuli nga simukkiriza, obwo obusobozi tobulina. in anta illa nadhir, in anta, toligwe nabbi Muhammadi, illa nadhirun, okujjako oli mutiisa butiisa, ayagala akkirize, ayagala agaane, naye okuluŋŋamya si maanyigo, nga Allah bwe yayogera nti innaka la tahdi man ahbabta. Muhammadi tosobola kuluŋŋamya gw'oyagala sallallahu alaihi wasallama ng'osinzira kwagalako, walakinna Allah yahdi man yasha, naye Allah yaluŋŋamya gw'aba yagadde. kyetuba tubeera mu sola ne tumusaba nti ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayri almaghdubi alaihim wala ddallin. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. إنما زمافي أرسلناك تواكتما بالحق بيوليسجي مزما غنى مدلا بشيرا وجوا مولدا قصا مريابا كريزا ونذيرا وجوتي سيرورا برابا بناغانو كوكريزا انتبجا وكوشوشنشا. وإن من أمة tukukakasa nti tewali umma yali eyise ku lubaati lw'ensi eno illa khala fiha nadhirun, okujjako nga yajjamuuko omutiisa alinga ggwe alabula abantu abanaagaana okukkiriza nti enkya waliyo ekizibu, ate asanyusa abanakkiriza nti enkya bajja kwesiima. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. وإن يكذبوك singa banaakulimbisa bwe tofaayo, fakad kazzaba alladhina min qablihim, baalimbisa dda abasooka era ne bafa mu ngeri embi. jaatuhum rusuluhum bilbayinati, abatume baabwe baabaleetera obujulizi obunnyonnyofu obubalaga nti ddala bavudde eri Allah,
وبالزبر نباليتا بوينو نبتابو وبالكتاب المنير ناوي kati wuno zene ekitabo ekya Qur'ani ekitabo ekimulisiza gwe mumuli ogumulisiza abantu basobola okubeera nga batambulira awali ekitangaala anaaba akikkiriza yesimye anaaba aganye oyo aluguddemu eri Allah subhanahu wa ta'ala wakubonereza. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ثم oluvanyuma ababajja olubereberye bwe baagaananga okukkiriza ebitabo by'abannabbi ne basalawo okubalimbisa. akhaztu alladhina kafaru nakwatanga abatakkiriza ne mbabonereza. fakaifa kana nakir, naye olaba otya obubi bw'okubonereza kwange nga bwe kwali. mu butuufu yababonerezanga embonereza ematiza. fasawaha n'abeera nga naalumanya ne saalumanya bonna abatutte kyekimu olw'obujeemu bwabwe. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ألم ترى يقبترى أن الله أنت مزمع الله anzala mina samaa'i yo yasso okuva mu bbanga omubire ma'an amazzi. Allah agamba nti yagassa n'abeera nga agatussiza kuno ku nsi. fa akhrajna bihi min athamarat, ne tufulumya n'amazzi ago ebibala ebyenjawulo bitusobola okulya ne bitasobola kulya, ebijjibwako eddagala ne bitagibwako ddagala. mukhtalifan alwanuha, ebiina kkala ez'enjawulo. ebibala obitunuulira nga biina langi ez'enjawulo. wa min aljibaali, tunuulira n'ensozi ng'ab'omu Makka baali baziraba bulungi kubanga ensi yewaabwe ya nsozi eziriko enjazi. wa min aljibaali judadun, nga ne mu nsozi mulimu eziyina enkoloboze, nga ddala mu butuufu osobola okutunuulira amayinja ku lusozi n'olowooza nti galina joyinti ezaasibwa obulungi. waliwo amayinja g'otunuulira nga Allah yagasengekanga eyagasiba mu joyinti ez'enjawulo. biidun, waliwo ensozi z'otunuulira nga zo njeru. wa humurun, ng'ate waliwo z'otunuulira nga mmyufu, amayinja gaazo nga ga njawulo. mulimu amamyufu, mulimu ameeru, mulimu agayina enkuubo. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ensozi nazo muzitunuulire mulabe obuyinza bwe ng'ebibala bwe birina kkala ez'enjawulo. mwana wattu n'ensozi n'amayinja gayina kkala ez'enjawulo. mulimu agayina enkuubo, mulimu ameeru ttukutuku, mulimu amamyufu bemyumyumyu. mukhtalifun alwanuha, nga nazo ensozi ezo n'amayinja gaazo birina kkala ez'enjawulo. wa gharabibu suud, ate ne mubaamu ensozi entumbiivu naye nga ziina amayinja amaddugavu zigizigi, naawe ly'otunuulira n'ogamba nti ddala luno olusozi kisiriiza. wa mina nnaasi waddawaabi wal an'aami mukhtalifun alwaanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa inna Allaha azizun ghafuur. wa mina nnaasi, ne mu bantu kyekimu mulimu abalina kkala ez'enjawulo era nga bafaanana mu ngeri za njawulo. waddawaabi, n'ebisolo kyekimu ng'obitunuulira birina amabala ag'enjawulo. wal an'aami, n'ensolo zimulunda awaka eziriibwa ennyama. mukhtalifun alwanuhu, zirina amabala gaazo nga ga njawulo. kadhalika, amazima bw'ekityo nga bwe tukunnyonnyodde, ebintu ebyo singa oba obitunuulidde n'obwesimbu olina okutegeera n'okumanya Allah subhanahu wa ta'ala bw'ali ow'amaanyi, bw'alina obuyinza mu ngeri ze zonna. n'agamba nti kadhalika bw'ekityo innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, mazima ddala abatya Katonda beebo mu baddu b'abamanyi. omumanya atya Katonda okusinga kw'oyo atamanyi, kubanga ajja kutegeera halal, ajja kutegeera haram, ajja kutegeera Allah kyayagala, ajja kutegeera Allah kyatayagala, abeere ng'akola ng'asinzira ku kumanya. inna Allaha, mazima Allah, azizun, ye w'amaanyi atawangulwa, ghafuurun, ate musonyiyi. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين مزماروا
yatiluna kitaba Allah basome ekitabo kya Allah wa aqamu salata ne bayimirizaawo esswala zaabwe wa anfaku ne babeera oluvannyuma lw'okusaala nga basobola okuwaayo mimma razaknahum ku ekyo kye tuba tubagabiridde olunaku olwo sirran nga bakiwa mu nkukutu oba mu kyama wa alaniyatan oluusi oba bakiwaddeyo mu lwatu yarjuuna nga balina essuubi nti Allah ajja kubaddizaawo mu busuubuzi bwabwe obwo bwe bakoze kubanga Allah bw'oba omuwato wa mwavu Allah subhanahu wa ta'ala omuwanga osuubira nti ajja kuzza basuubira nti bajja kuganyulwa tijaratan mu busuubuzi bwabwe lan tabuura obutagenda kubasala obusuubuzi bwe obukola ne Allah subhanahu wa ta'ala tosuubirayo loosi yonna okujjako osuubirwa kubeera nti okungula amagoba meereere liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur liyuwaffiyahum ujurahum Allah jabbawa musere empeera yaabwe wayaziduhum min fadlihi atabongere ku byengerabwe byebaali batasuubira nti ayinza okubabyongera agenda kubabyongera olw'ekyo kye baakola n'asiima agenda kubongerako ku mpeera zaabwe abongereko ku lw'okubanga ebyengerabye bigazi ate bingi innahu ghafurun Allah musonyiye alibasonyiwa n'okubasonyiwa oluvannyuma lw'okubasasula mu ssera ate n'abawa n'ennyongeza ate abasonyiwe n'ebyo ebyabayitako shakurun ate yeebaza nnyo omukolera katono ate ye nakolera kinene olw'okusiima n'okwebaza والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير والذي نبيو أوحينا إليك بيتواسندika gy'oli nga butume bwaffe Jibril bwe yakuleetera min alkitaabi ebiri mu kitabo kyaffe Qur'an huwa alhaqqu ge mazima agannama ddala musaddiqan agakakasa obulungi lima bayina yadayhi ebitabo ebyo ebyakulembera Qur'an eno kubanga Qur'an yajjanga ekakasa ebitabo ebyagikulembera nti nabyo byava eri Allah subhanahu wa ta'ala era nga eri ku mulamwa gw'ebitabo biri gwe byaliko ogw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe inna allaha bi'ibadihi la khabirun basir Allah subhanahu wa ta'ala eri abaddu be mukenkufu nnyo abamanyi nnyo basirun era abalaba nnyo tewaliiwo kiri wabweru wa kulaba kwe ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير ثم oluvannyuma awurathna twasikiza alkitaabu ekitabo kyaffe kino alladhina astafaina min ibadina abo bwe twasobola okulondamu mu baddu baffe ne babeera nga be basiraamu ne babeera nga ekitabo kyabwe kye bakkiririzaamu oluvannyuma lw'okuvaawo kwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ye Qur'ani naye abasiraamu Allah subhanahu wa ta'ala abatugamba nti babika bisatu abo abakkiririza mu kitabo kye kiyitibwa Qur'an faminhum zalimun linafsihi mu basiraamu mulimu omuntu eyali azaamaanyiza ddala omwoyo gwe ng'amateeka ga Allah ye yagasuula enkoto tasiiba tasaala takola hijja tagenda tatoola zaka buli kyonna ekiri farada mu busiraamu takyeyunira wabula okujjako ng'akikola mu ngeri ya kinyumu oba mu ngeri ey'obugayaavu oyo Allah gwayogerako nti mu basiraamu abaasikira ekitabo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam avuddewo mulimu abeeri azaamaanya emyoyo gyabwe ne batasobola kubeera ng'ekitabo kyabwe bakikkiririzaamu nga bwe kyogera wa minhum muqtasidun ate mulimu mu basiraamu atambulira wakati ng'ebiri farada abikola bulungi naye ng'ate mu sunna alegezalegezaamu nga tazijjumbira bulungi Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa minhum ate mulimu bo saabikum bil khayrati biidhnillah abanguyire ebirungi ne babikola ebya farada ne sunna nga Allah akkiriza era nga kwe kusiima kwe eri abantu abo ne babeera nga farada tebazisanga mu buzibu ne babeera nga sunna tebazisanga mu buzibu bw'asiiba omwezi gwa Ramadani oguli farada ateekako sittati ne zisunna endala ate bw'abeera nga atodde zaka temulobera kubeera nti asaddaaka ate bw'abeera nga abadde asadde esswala eza farada tekimulobera kubeera nti ate asaala eza sunna
bw'abeera ng'akoze omulimu gwa ibaada agenze Makka hijja bw'agimala tekimulobera kubeera nti addayo n'akola umra. Abantu ab'ekika ekyo Allah agamba sabikum bil khairat, awali ebirungi we bavuganyiza kakibe kya farada kakibe kya sunna. Dhalika huwa alfadlu alkabir, okonno kwesiima kunene nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atugamba eri abantu ab'ekika ekyo. Allah subhanahu wa ta'ala baba atadde awali obuluŋŋamu bwe. Abantu ab'ekika ekyo amazambi amanene ennyo bageewala nga bwe beewala amazambi amatono. Allah subhanahu wa ta'ala ekyo agambye nti nkizo nnene agiwa baayagadde. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Jannatu adinin bajja kuyingira ejjana ey'okubeeramu obugenderevu nga bali mu byengera beeyagala. Yadkhuluunaha gye bajja okuyingira nga bavudde mu bulamu bw'ensi. Yuhallawuna bagenda kunaanikibwa oba okwambazibwa. Fiiha nga bali mu jjana min asaawira ebikomo. Min dhahabi nga bya zaabu. Wa lu'lu'an bambazibwe n'ebikomo bya luulu. Wa libaasuhum ng'ate ekikwatagana n'engoye zaabwe. Fiiha nga bali mu jjana omwo hariron bagenda kwambazibwa engoye eza siriki ezirabika nti za bbeeyi. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agenda okubategekera abantu ab'ekika ekyo. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وقالوا bagenda kwogera alhamdulillahi alladhi, Allah yeebazibwa oyo adhahaba anna alhazana atugjeeko ennaku n'atwerabiza buli kimu kyonna ekyatunyigiriza ku bulamu bw'ensi. Inna rabbana, amazima omulezi waffe Allah, laghafuurun musonyi, shakuurun ate yeebaza nnyo. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Alladhi ahallana, oyo atuwadde ekifo daara almuqaamati nga kye kifo kye tugenda okuwangaaliramu mu nnyumba eno ey'okubeeramu olubeerera. Min fadlihi, ekyo kyo ng'akikoze okusinziira ku kisa kye n'okusaasira kwe n'ebyengera bye ebingi byagabira abaddu be baba ayagala. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obutaka obwa wano obw'olubeerera. La yamassuna fiiha nasabun, nga tetugenda kukwatibwa mu jjana omwo nga gye tuli. Kutawaana kwonna kulituleetera kuwulira nti emibiri gyaffe gifunye obukoowu. Wala yamassuna fiiha lughub, ate era tetugenda kutuukibwako nga tuli mu jjana kukoowa na kwetamwa n'okwekaanya nti ekifo kye tulimu wano we tuli tuwulira nga kitutamye era tukooye. Embeera eyo tegenda kubeerayo. Teri kukoowa kwa mubiri, ate teri kubeera nti olina okukoowa kw'omwoyo weetamwe gy'obeera, wabula okubeerayo mirembe na nnaku ng'oli mu kweyagala n'amasanyu. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. والذين كفروا وبابتكرزا لهم نار جهنم ببغندو كفنو مريرو جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا تريكula mulakubo kikiseera kirutuuka ne babeera nga bafudde ng'okufa kwe baafa ku bulamu bw'ensi. wala yukhaffafu anhum min adhabiha, ate tewali kubeera nti bakendeezebwako ku bika by'ebibonerezo ebiri eyo mu jahannama, wabula buli kaseera bali mu bulamu obuteeyagaza n'ebibonerezo eby'olugenderezo. kadhalika najzi kulla kafuur, ekyo bakimanye nti bwettu bwe tugenda okusasula buli muntu yenna eyakaafuwala n'abeera mujeemu n'ayita ne we yandikomye mu bujeemu bwe. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. wahum baligenda kubeera abali mu muliro yastarikhuuna nga bali eyo bakuba enduulu
yastarikhuuna nga bakuba ebiwoobe fiiha mu muliro omwo nga bwe baleekaanira waggulu olw'obubalagavu obuyitirivu obuli mu muliro. Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira embeera y'abagenda okuba mu muliro sibagenda kubeera eyo nga batudde butuuzi nga abagole abatudde ku kiyonjo, nedda wabula embeera egenda kubeeramu okukuba ebiwoobe n'okuleekaana wamu n'enduulu. wahum yastarikhuuna fiiha, bagenda kubeera nga bali eyo baleekaana nga bagamba batya, rabbana katonda waffe, akhrijna, tusaba otufulumye mu muliro muno, na'malu salihan, tuddeyo ku nsi tukolera ebirungi, ghayra alladhi kunna na'malu, ebitali ebyo bye twakola ebyakunyiiza, n'osobola okubeera ng'otutaddeko obusungu bw'obwekika bw'ekiti obwekika ekyawaggulu nga kino. Allah subhanahu wa ta'ala abagambe, awalam nu'ammirukum, tetwabawa obuwangaazi obulabika nti bwali si butono nga bubamala okubeera nga muyiga mutegeera ne muteekamu nkola ebyo bye babasomesa. ma yatadhakkaru fiihi man tadhakkara, obuwangaazi obwo nga bwali bumala omuntu okwebuulirira mu bwo oyo yenna eyalina omutima ogusobola okwebuulirira. wajaakumun nadhirun, temwajjirwa mutiisa Muhammad sallallahu alayhi wasallama n'abasomesa abaali nga bagoberera obuwufu bwe. fadhuuku, mukombe weeriggwe ku bibonerezo ebyo ebirabika nti bye mwasiima. fama lidhalimiina, tewaliiwo abalyazi amaanyi wano kye bagenda kufunawo. fama lidhalimiina min nasir, abalyazi amaanyi abazanyira mu mateeka ga Allah wano we tuli tebagenda kufunawo abataasa kubajjako bukaawu bwa bibonerezo ebyo bye bagenda okubeeramu. teri kufa nti ofa owummule, so nga ate teri kukendeereza ku bibonerezo, wabula buli lunaku byeyongera okuba ebikambwe, ate byeyongera okubeera ebyobubalagaze. inna allaha alimu ghaybi as-samawati wal ard innahu alimun bidhati as-sudur. inna allaha, mazima Allah, alimu ghaibi as-samawati wal ardi, yamanyi bitalabikako ebiri eyo mu bwengula mu bbanga mu ggulu, wal ardi, ne muno mu nsi abimanyi bye tutasobola kulaba ng'ate yabiraba. innahu, mazima Allah subhanahu wa ta'ala, alimun, amanyi nnyo bidhati sudur, n'ebyo ebikyali mu bifuba byaffe nga situnnaba kubeera nti tubyolesa mu bikolwa wadde ebigambo. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. هو الذي الله جعلكم يبفورا خلائف في الأرض ngamwe mugenda okubeera abasenze ku nsi kuno, mugende mubeere abasigire ebe kuno ku nsi mugiwangaalireko, mwebe yasalawo okubeera nti abantu muwangaalirako n'abasaaka amateeka ge. faman kafara, omuntu aligezaako okuwakanya n'atakkiriziganya n'amateeka ga Allah, fa alayhi kufuruhu, yeetegeka obukafiiri bwe bugenda kubeera nga bukosa omwoyo gwe. wala yazidu lkafirina kufuruhum inda rabbihim illa maqta, tebasuubirayo nti bugenda kwongera obutakkiriza bw'oyo atakkiriza ewa Katonda we nti buli mwongera okuggyako obusungu. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kweyongera obusungu olw'obutakkiriza bw'oyo yagaana okukkiriza. wala yazidu lkafirina kufuruhum illa khasara, era tebugenda kwongera obutakkiriza bw'oyo omutakkiriza, tebugenda kumwongera okuggyako okubeera nti agenda kwongerwa loosi njereere na kufiirwa. ebyo byonna bye yakola ng'ebirungi tagenda kuganyulwamu, so nga ate agenda kubeera ng'abonerezebwa. obutakkiriza bwe buligenda omufuukira ekyambika, obutakkiriza bwe bugenda omufuukira ekizibu ng'atuuse mu maaso ga Allah. Allah yatuteeka kuno ku nsi oluvannyuma lw'okubeera ng'amaze ogitonda ebitonde bingi nnyo ebiri ku nsi, naye ffe abantu n'amajjinni n'atufuula ab'obuvunaanyizibwa ku bitonde ebirala, tusobole ate okubeera nga tubyeyambisa ate bisobole okutuyamba okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala. naye abatakkiriza kugoberera amateeka ga Allah, abagambye obutakkiriza bwabwe bugenda kwongera Allah busungu, ate era bugenda okubaleetera loosi ennene, ebirungi bye baakola tebagenda kuganyulwamu. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
قل باgambe أرأيتم مبولي مwe mulaba mutya شركاؤكم الذين تدعون abo bemungattako bemusinza ne muleka min dunillahi ne muleka okusinza Allah mumbulire aruni njagala mundage madha khalaqu min al-ardi munsi muno kiki kye batondamu am nandiki lahum shirikun fi samawati bayina sheya zaabwe mu ggulu eyo nga gye bakolaganira ne Allah bamuyambeko mu kutonda oluvannyuma lw'okulaba nti yali alemereddwa Allah subhanahu wa ta'ala nga yali tasobola kwetengerera kubeerako kintu kyatonda mu bwengulu eyo singa teyali kuyambibwako bano bemusinza. Allah subhanahu wa ta'ala atusoomooza nga agamba byemusinza ddala bwe bibeera nga bituufu bya kusinzibwa njagala mundage ku nsi kwe muwangaalira byatondako kintu ki. Bwe bubeera nga ku nsi mubuliddwako nandi kimulowooza nti byayambako Allah eyo mu ggulu nga yali alemereddwa singa tekwali kumuyambako nga yali tajja kusobola kuggusa lubimbi lwe. Am nandiki atainahum kitaban abantu abo twabawa ekitabo fahum ala bayyinatin min nga bwe byogera ddala mu butuufu bali ku bunnyonnyofu obwannamaddala nti ebintu ebyo bye basinza byayamba Katonda nga babijja mu kitabo kye twabawa okuva eno ewaffe mu ggulu nga bwe basinziira ne babeera nga batutegeeza nti okusinziira ku kitabo kye mwatuweereza okuva eyo mu ggulu kirabika nga bano baakuyamba kinene Allah singa tebaali kukuyamba wali tojja kusobola kumalako ensonga lwaki tubasinza olw'obuyambi bwe baakuwa bal wabula in ya'idu adh-dhalimuuna ba'duhum ba'dan illa ghurura abalyaza amaanyi tebalaganyisa bannaabwe kirungi okuggyako ebiwaanyi ebyereere saani eraganyisa abanywanyi baayo ebiwaanyi ebyereere bwe bajja okusinza Allah subhanahu wa ta'ala ne bamuggyako ne balaga okusinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala ebyo bye balaganyisa mu butuufu si bituufu asaanidde okusinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa ye Allah. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. إن الله مزمع الله يمسك السماوات يا ونرد الجلو ezo zimulaba n'azikwatirayo gye ziri wal arda n'enseera ya giwaniridde antazuula bireko okuva mu mbeera yaabyo eya bulijjo gye mubimanyiddemu. Eggulu eryo Allah yaliwaniridde era yalikutte wamu n'ensi eno kwe tuli yagiwaniridde era yagikutte antazuula bireko okucyankalana okuva mu sisitimu yaabyo emanyiddwa eya bulijjo. Wala in zaalata naye singa bigezaako okucyankalanamuuko in amsakahuma min ahadin min ba'dihi nkukakasa nti tewaliyo muntu yenna oba tewaliyo kisinzibwa kyonna abantu abatakkiriza kye basinza kisobola kuyingirawo kubeera nga kizza embeera mu nteeko ebintu ebyo singa biba bicyankalanye nga Allah abadde abivuddemu. Innahu mazima Allah kaana yali okuva edda haliman nga waakisa gye mulingamu abantu ghafuuran ate musonyiye. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. وأقسموا بالله abawarabu baatuuka ekiseera ne balayira Allah jahada aimanihim nga balayira ne bamalayo n'amaanyi gaabwe ag'omu buto nga bagamba bano bannaabwe abaali baafuna ebitabo abanaswara n'abayahud la in jaahum nadhirun singa nabo banaafuna omutiisa ng'ava mu bawarabu layakununna ahada min ihda al umam bajja kubeera nga bali ku buluŋŋamu obwannamaddala n'okusinga ebimu ku bibiina bino bye balaba ebyafuna bannabbi ate ne bitaba biwuliza eri bannabbi baabyo nga bategeeza abanaswara n'abayahudi abaawangaalanga wamu nabo. falamma jaahum nadhirun naye omutiisa waffe bwe yamala okujja Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga muwarabu ngabo ma zaadahum illa nufuura ekyo ekyokubaleetera omubaka tekirina kye kyabongera okujjako okubongera okumudduka n'okumwetegula n'obutamuwuliriza. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن
تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا istikbaran fil ardi be kuruntaliza mu nsi ya Allah ne beetwala nti bawaggulu tebaagala kugambwako ku nsinza yaabwe ey'amasanamu. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabaleetera ensinza emenyawo ensinza yaabwe baayikyusiza mu kitinga embazzi ne bagaana okubeera nga bamugoberera so nga baali baweze enkolokooto nti baligoberera nnabbi alijja nga muwarabu ngabo. Wa makra sayyi'i ne batandika okumukolera enkwe za buli kikembi. Wala yahiiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi ne beerabira nti enkwe zembi ze basalira obusiraamu n'omubaka teziina kye ziyinza mmukosa illa bi ahlihi okuggyako nga ziina kwekyusiza bannannyini kuzikola. Fahal yanzuruuna abafa abantu abo mulowooza balinayo kye balindiridde illa okuggyako sunnata al awwaliina enkola ya Allah kwabo abaasooka nga bwe yajjanga akola. Allah yajjanga ataasa abo abakkiriza ne bannabbi baabwe n'abawonya ebizibu bye yatuusanga ku batakkiriza. Na bano balabika tebalina kye balinda okuggyako ekyo ky'okubeera nga bajjaggwa ku bizibu by'obutakkiriza ng'abaasooka. Falan tajida li sunnati llahi tabdiila, ate togenda kufunayo omuntu yenna asobola kukyusa nkola ya Allah eyo gye yajjanga akola ey'okutaasaamu abakkiriza. Walan tajida li sunnati llahi tahwiila, ate togenda kusanga yeera muntu yenna akyusaamu akola kyenji ku nkola ya Allah ey'okutaasa abakkiriza n'abeera ng'azikiriza abo abatakkiriza. Eyo enkola tegenda kubeerako kukyusa, no change. Allah ataasaamu bwabo bokka, abakkiriza teri agenda kubeera ng'agijjawo. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. أولم يسيروا في الأرض تباسبود abantu abo kutambulako mu nsi muno. Fayanzuru basobole okutunula balabe. Bw'atasobodde kutambula na bigere na mubiri, tosobodde kusoma byafaayo otambuze obwongo olabe kaifa kaana butya bwe yalinga aqibatu alladhina min qablihim, enkomerero y'abo abaalingawo olubereberye nga ffe tunnajja. Wa kaanu ashadda minhum quwwatan, baali nga basinga bano olwaleero abaliwo amaanyi. So nga era naffe tuwa obujulizi nti bakadde baffe abazaala bakitaffe twasanga b'amaanyi okusinga ffe. Tosobodde kulaba nti Allah subhanahu wa ta'ala abaali ab'amaanyi n'okusinga mmwe yasobola okubajjawo, ate mmwe tekuubemu kubeera nti kumenya mu jjenje ekkalu. Wama kaana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard, bategeeze nti Allah subhanahu wa ta'ala tewabangawo kintu kyonna kiyeraliikirira nti kiyinza okumulemesa, kakibeere nga kiri mu bbanga eyo mu ggulu oba muno mu nsi n'akamu n'akeddagala. Innahu mazima Allah okuva edda kaana aliman qadira, okuva edda mumanyi nnyo embeera za buli kintu kyonna, ate nga buli kintu kyonna kirinako obusobozi, ateeko kissaako amaanyi geera kirina okubeera nga kirina okuwangulwa. Walaw yu'akhidhu Allahu an-naasa bimaa kasabu maa taraka alaa dhahriha min daabbatin walakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا, singa Allah yalinga asinziira ku bantu bye bakola n'abeera nga aleeterawo ekibonerezo cash okusinziira ku njoga gye baba bamujozeemu ku ssaawa eyo, singa obusungu bwe bwali nti abonererezaawo ma taraka ala dhahriha min dabbatin, teyali badde alekawo kitambula ku ngulu kwa nsi kuno, kubanga ebimujooga kumpi buli kintu kimujooga. Naye singa yali asasulirawo awo w'omujoogedde nga waakusasulira, teyali leseeko ku nsi kuno kintu kyonna kitambula wadde ekiteevunya. Walakin naye yuakhiruhum, abawa akaseera n'abalindiriza ila ajalin musamma, buli omu asobole okumalako ekisanja ky'ekigere, oluvannyuma balyoke babeere nga basisinkana. Faidha jaa ajaluhum,
abategeeza nti ekiseera kyabwe bwe kiriba kizzaaba abamujooga fa inna allaha kaana biibadihi basira bakitegeere nti allah okuva edda eri abaddu be abaddajja abalaba era ategeera enjooga gye bamujoogamu. kale bw'oba ojooze allah n'atakusa kusulirawo teweeyibaala, obudde bwonna akulindiriza omaleko obudde bwo bwe yakugerera ate ojja kumusisinkana abeere ng'akusasula musera.